Kayumba Ssenyonga, webale kubeera yo twakulabye, wayolesezza amaanyi n'obuwagizi obw'olina oba n'effutwa ly'obadde nga nalyo ku mutima waliraze. Njagala pasita otubuulire nsonga ki ekukyaya munno, nsonga ki ekukyaya omufu okutuuka ku ekyo. Mazima olwamaze okulangira n'onoonya bannamawulire gw'otuule mu kamera just because he's dead. Abantu bazze ng'emabega boogera nti ozzenga owala n'omusajja oyo from the very start. Mazima wamaze n'okyolesa mu kamera ensi yonna ng'ekulaba. You don't have any right to attack the dead. You don't have any right to attack the deceased. Bannange musajja gwe weweebudde. Otalinda omuntu okumanya n'omulambo oba gunaava mu ddwaliro oba teguveeyo. Omuntu omufu nga bwe bagamba nti embaga yeesembayo, okwo kwokka kwe bamuweera ekitiibwa. Yesu mubadde nga n'empalana zammwe, wandimulinzeeko n'ayingira ettaka. Webadde okolanga ani nga yakwata eddaame nti yakugamba nti bw'akutuka bw'ati okwata eddaame ogenda osomera abantu. You people, you're very bad. Simani wachi ama sumba, chachi muzifude bifula nenge. Kani bando mwenye guo mugezo kukwe chitimu. Wano yali mulamu, te wavanga yono yogela ncho mulina kwa uzimu. Eyo musajja yaka, fatanda teke mwana muntana. Wevude lyo tandiko kubango, joga, ngo yogele bigambe bifana na kwa webicho. Nga mwaya siga antu wa urade, guo waberanga. Waberanga okumube, gakula baba siga urade. You're very bad, Pastor Ssenyonga, genda wene nye.